mwebale kwe ukumela kwe Ugandan Lifestyle. Amanya anzisi gawamulishin. Mwebale kugobelela kusubscribing, commenting na vyo. Na, tuli nomukuru President Calvin. Yatandika nafe. Kuvedala kupaka za misikadama angala garwani dina nyaba antuwao Evira wera na wafuna Mpaka tukenda zidamu okay. Ede wana kuyugandan lifestyle Mpaka hizo tukenda zidamu Kuruno zisa ponsalingi buanze Kamu wako ugira Luri ya kakadeke tuwaga wakali katono nyo Tuwaga lomuntu Nenga ati wa ntubasa nyuka angatewa funa Yes, basa nyuka barabanga kanene Nesfe tubala chintu chinene Twagala at least yolwalero bwe tuba tuzeemu empaka zino. Okay. Abantu bano batuweyo ba brother babwe tubatwale bweru. Tugendeko mu nnyonyi nga tuli codinga. Nti ono tumututte bweru. Ye muganda woli. Kozi bwe tukuwa akakadde kano. Kagenda kukola ki? Kugwawo genda kalya. Ne twagala tukolenga tusize ensigo nona agende. Kumuwa mulimu gwa lubeerera. So. Olwaliro nebola bansirise mpaka ezo ez'omwaka guno sinazireta. Nkyaya gezaako ku lobbinga mu kampani z'enkolagana nazo. Twenty batufunirayo ekifo. Okulobbinga kwe kusaka. Ke kusaka nkyasaka. Amakampani gano g'enkolagana nago. At least batufunire twali twakkaanya ku ky'omuntu ogenda ebweru. Nga kye nkyabuzaayo kya passport. Era bwe nkyabiza wonna nja kuba nziza empaka za Miss Kadama. Okay. Kuba kye njagala. Olwaliro omuntu wangu dobwa misikadama tutware brother we bweru era kwataina kubulazawo zine mpaka tozetekamu ne okutwala brother we bweru tekibere expensive ati chenjagala lwaki tukole bya laisi kubanga okutwala omuntu wabwe sibukadde mutano wa pro chenjagala njagala ababana abayisemu mawanga genjawo tutware brother we bweru ataddemu meka natataddemu wadde kikumi ne passport kuvira dala ku passport Tumukoleke mikoro. Ekintu kino bato kiwanike. Ati chenkugamba chetuwagala tuchiwanike. Yatenze Calvin Ganya njatege kabono upakapaka wakakadde. Kakadde zedde ile byempa abantu bulijjo. Okay. Kakadde nkagulira munyo wana bawala wange ticket. Kumpli. Aina buzibwa aliye taina za ticket ezo ne tuzikola ki? Kati so chenjagala kibere kinene. Chova nti nduddewo nnyo kugamba ntandi kokulanga empaka za fezino. Nengo omwaka kunoza nyinzi genda kubayo tulabenga tufuna balenza at least basatu okuva mba wangu zibafe basatu okulaba ati bagenda paka kunyonyi bagende bakole twagala kuteeka opportunity si bintu bya kusaga okay kugamba azeta bamu aino making sure anti aina mukuru we bamutowe twagala abantu abagenda kukwenyiga mu mpaka zino nga balina mission si bya kusanyuka omuntu aliyeyo amatinze nina bawa ngikwenjagala agende bweyo wenyiga mu mpaka za misikadama ku lw'ekigendererwa eky'okukyusa obulamu bwa munno bino si bye byaluli byakakadde byakwebyula kati twagala muntu alina mission ya kukyusa obulamu bwa muntu mulala yavaayo kwesimbawo bwa misikadama omuntu oyo protestant kikyogendo sinzira ku gavumenti ono ayisemu era wangu so abantu kijja kuddayo eri abantu Bakadama, Kadama Society, omanyi nene, nzaje kulembera. Hey. Chija kudeli bakadama banafe, ne community, na bana Uganda bonna mawanga genja uro, balonde kontono ya gwanide. Duachi yola batuleta pigeon season, tukulietinga marobozi. Video zezo zina bela mochi, mwuru ya nabanga kulachi mvideo. Mvideo mtu wa inakuwe yogerako, leo tukenda consideringa nyo, ebirungi byofunye mucheyo. Sente tutunulira sente. Okay. Wabula tutunulira. Gwe oyizemu ki? Ojandi mulimu abayize mirimu gye mikono. Mulimu olinga gamaze banange nali ngera kuyimirira wali basajja ne ba ne banka basanya ne nafuna ne ku mirembe ne ku buwerero bitundu byange byekya mabya umulamu. Oyo tumanye cho yakola ki? Yaji vinga. Olina ganze na igo okugolola. Nze wange nga nabange nga nezange sizigolola. Ebe betu tunulida. Okay. Mulimu abazimbi obuyumba bala baina farms. So tugenda kutunulida tulonde ya bantu abaki. Abawi inache bakoze. Sa na ya abawi inache bayize. Okay. Tulabe kwanza abantu abawi inache bakoze. Bo tulaba antivari mwomu na mwano kusitu labalala. So abamotu josi nzida. Buliana ita mumba wanga go na getunaba tutadeo. Areta brother we. Tumutuwala we. Tumukole lukuba ku passporti. Mwaka. Monsisi neno kulikeri wa neri wa ezinzo kwe funiro mkiso kuwangu lebi. Kuwangu lebi. Wanu tetu kenda. Kwa sende kwe tuka antu tuliba kuteka o sende. Omuntu ogende webu.
ateka mukumbi milioni zisuka mutano. Kachova manya butu chibalira mu sente. Miss Kadama wa mwaka guno 2021 agenda kuba azito wa milioni 2. Oshitegede? Cause babuze baganda bafa bakolo bwasikali nawo. Gonda chikoze salosi. Tachikoze salosi. No. Tichina kwa chingole zalosi vino vya nino kureta. Nze ndo binga. Ama kampani gana gatu wala alantu wewelu. Gadize kubandu mumbele. Ama wanguzi bana. Bokabe tuwetaga. Afrika la mwremo. Ba contestants wava mawanga ameka. Ama ba contestants wajia kuva muomani. Tujia kuloza nyo kubaganda wa fabali Jordan. Tuloza nyo kubaganda wa fabali Saudi Arabia. Baganda wa fe. Apo bokaba ino mwremo abali mu UAE. Oshikede muri mwe bibintu ejaungirira abo tetujja kubaganya mu bakazi no oshikede bakazi no bali basajja buka abachala tekuli basajja basajja bantu bavanje mu mulamwa eh no musajja agara mushara ero mpereke mwe yo omusajja lwati nchirese ne nkugamba nti ekintu kino tekigenda kubera is a beauty vision tetunonya bulungi. Tunonya mindset. Gusubo dote kufuna mchindu chino. Oshitegede? Tuwagalo kuzimba nation. Nge abantu ya kulabi lako. Chienja kwa tuteleze. Gundi zino siza audio. Za video. Za video. Omuntu ajja kufanga yo. Agamenti nze nakasi nora. Oshitegede? Wena liza hende. Kusinzira mu manyo be Saudi. Nsobodo kuyiga ebyuma okamula juice atukamulire mu wao. Ole chegede naje sina che manyi. Okay. Omuli mugo gusobodo kuchusa obulamu bwange bwe butete tuma ku sente. Ne bwo bwa mara yo mwezi gumu. Nti cho yize. Omuntu ya yirusizo bagezeza kabina angalie yo. Kata wana kweli kodi. Tani ingira muno bwo bwa kwata mu kizigo. Okonyenga rongosiri walira mu pigeant yafe. Tetukunona yate tukudeporting. Tova kumulamwa. Oshitegede so okay. Chetueta ado kulaba nti tujja tu abantu bachifunye no ku inspire ngabala. Ate then chintu kino chikole na bakuru. Cause nkugambye buli ana wangula brother we wa kugenda kunyonya agende bweru akole. Oshitegede so impakaza fugo tugendo zi settinga. Impakezo wezata andikira wezi inoko bera. Impakezo wezata andikira wezi gendo okubera. Chinzitya zata nikila ku lifestyle wezi gendo okubera. Ii atatu wachi tujijia kwa mkono. Sendo kena mansina. Ii. President nga matungu watademu singa. Atepa kazi no ngenda kuzeo stingira nze mwenyini. Eh? Ku Uganda lifestyle mba demula wono zatu ula wewe. Ii. Tari kusana atikuto. Ya gulirire. Nze mwenyini nzatia. Oino kumango oina kuoti demu. Ngo inzo kulo wazo. Aha. Waluwa kana sindika message. Wala ngezi. Nzema nyini nyini. Oja kunda wangi mabigari ya chigambo Uganda lifestyle. Mbakaza wa miskada bili kuzia na kutu. Teri kuunke ma. Awachaka wagambe. Kolewe tuti tukolewe tuti. Teri keme bwa. Iye. So mbakaza fesaya na zigenda kudamu. Nenga chibande chiziru isiza. Njaga la kurobinga chintu chinene. Oye na ina anemone la kupresidenti. Chintu natu kaunga ya gara kumu. Kukulirida. Tosovola mwana angu we mola jiba na kume jembe. We mola chono nyo kufanga tulu wa de. Mshitegede. So, neemo cho, mubere yonga mwete gese. Okay. Tuchikole chibere massive. Tosovola kurobingi na waganda wafi. E chuchurundi. Kwa ina braza wole mere duomo supporting. Chentu nuri renyo. Kwa braza wo. Ole mwana kusabiliza nyo sezi. Senti. Mutwala akole. Lwachi kwetu tubuli la chowachi hivinze. Lwachi sotula ganti olina muo guongo mmotu omo. Ni tuchikoze saa. Okuinspira ni ingaba lala. No wangula. Brother una agende uwe. Ok. Oshitake. Mumbela wecho. Uwe wale nyo obubako obo burunji.